abalongo abataazikibwa ku kika waliwo twagala tubalabe. Famire nnyingi ezimu nga ziyina abalongo nga tebaazikwa ku kika era nga abalongo abo babeeyoleka. Oluusi baazikibwa bukojja, oluusi baafugikibwa ebukojja, oluusi baaziikwa ebukojja, oluusi babawa obubaka nga babagamba tetuli ku kika. Kyokka ng'ate muli bakakafu nti abalongo abo bateekwa okuba okusinziira bwe muwulira nti ddala kituufu baaziikwa bukojja oba ewantu wonna ewatali ku kijja. Omukolo ogw'okunona abaana abo gubeeramu okubanona okubaziika ate tegukoma awo, mubaamu n'okubayitira ddala ne mubasiba ne mubawunda. Awo nno ne mulyoka mubakolera emikolo egy'ekijjulo. Kaakati abantu abalina embeera eno ng'abaana abalongo tebaazikibwa ku kika naye ng'ate bababanja era nga babaloosa, mukola omukolo guno wammanga nti Ssaalongo nannyini baana addira Ssaalongo bw'aba nga akyaliwo oba nga ne Nnaalongo akyaliwo baweebwa eddagala ne balinaaba, baweebwa magere ga nkoko, baweebwa omugosoola, baweebwa akambula, baweebwa akeeyeeyo n'olweza n'ebbombo ne balinaaba. Ne musinziira mu nnyumba ya jjajjammwe oba ennyumba ya kitammwe oba ennyumba y'akazaalabaana ne mugamba nti abaana abalongo mwenna tusaba okubaddukira okubaggyayo ebweru gye mwazaayira era muddire wakati Ssaalongo ne Nnaalongo bateekamu amatu g'emmwanyi 4 nga baganjuluzza nga gali mu kibbo era ne bakasuka emmwanyi 88 mu bbanga, ne bakasuka emmwanyi 88 nga bafuluma okwolekera olugendo. Kyokka ekirala, abaana abo bayinza okuba nga batutte ebbanga nga n'ababazaala tebaliiwo, oluusi taata waabwe yekka y'aliwo nga baayawukana ne maama oba nga maama yafa. Enkolagana singa eba ekyaliwo n'ewaavanga maama, tugambe maama yafa, wandibaddewo omusika wa maama oyo n'akwatagana ne Ssaalongo ono ne bakola omukolo gwe gumu gwe twogeddeko. Kyokka singa kiba kitutte ebbanga abalongo bano baaziikwa dda ebukojja naye nga babaloosa babanja, nga Ssaalongo kitaabwe yafa oba yaseerera, nga ne maama Nnaalongo kabazaala yava mu bulamu bw'ensi eno oba yaseerera, abaliwo omusika eyadda mu bigere bya Ssaalongo oyo akola omukolo gwe gumu ne mwannyina. Kati ngeza tugambe nti ab'ewaabwe wa Nnaalongo oluusi temukolagana, oluusi temukkaanya, omukolo gw'akola ne mwannyina era bamuwa eddagala lye limu, magere ga nkoko tegatta baana baago, akeeyeeyo, akambula, olweza n'ebbombo, omugosoola ne mwannyina kubanga mu budde obwo yaba mukyala we era yabeera Nnaalongo omukulu. Bwe mumala okunaaba eddagala eryo muteeka amatu g'emmwanyi 4 muddire wakati mu kibbo nga muganjuluzza ne mukasuka 8 waggulu ne mukasuka 8 nga mwolekera olugendo. Ekirala
musobola okuba nga abaana bo baazaalwa dda mmwe abaliwo nga temulina kye mumanyi ku baana abo naye nga muloota naye nga babazaala baafa era nga temukyalina bugezi bwonna bufuna wadde basika baabwe. Abaliwo ku mulembe guno naddala abaana abo nga baabuuka dda, ababazaala baaseerera dda naye ng'abaliwo mubonaabona olw'abalongo abo babalaga nti twazaalibwa naye twazikibwa e Bukojja. Abaliwo muddira abasika babiri oba tugambe nti ono yasikira jjajjammwe oba kitammwe, abamu ku bantu abakulu mu famire. Mu ddiiro ne waddawo omusajja n'omukazi naye nga baliko emitwe gy'obusika, bamala kunaazibwa oba munaazibwa olweza n'ebbombo, akambula, akeeyeeyo, omugosoola, olweza n'ebbombo ne magere ga nkoko. Ne muddira amatu g'emmwanyaana ne mugateeka mu ddiiro wakati agali mu kibbo, ne mukoowoola abaana abalongo nti yessaawa okubaddukira. Bakwata emmwanyi nnyanya buli mukono ne bazikasuka mu bbanga. Bwe bamala ne bakwata emmwanyi nnyanya buli mukono ne bazikasuka gye balaga okusobola okwolekera. Akati bwe mugenda gye baziika abaana abo oba gye baaziikwa, bwe muba nga mukyalina okukkaanya, babatwala butereevu ewali entaana zaabwe, era omujjwa n'akola omukolo gwe. Kaakati omukolo ogwo yasooka okutema ku malaalo gano enkumbi, oluvannyuma ne musima. Olw'okuba nti baali baana temujja kusangamu wadde akantu, mujja kuggyamu ettaka eryo mulizinge bulungi mu bugoye, muleete ettaka eryo ku kika. Kyokka singa nga entaana tezikyaliwo, nga tewaliwo ntaana naye nga ab'ekika kino mukyateesa bulungi n'ab'e Bukojja eri, abagenzi gye baazaala abaana ne babaziika, ng'enteeseganya zikyaliwo, mukola omukolo gwe gumu gwe twogeddeko, ne mwolekera eyo. Bwe mutuuka eyo era mukola ekintu kye kimu, omujjwa akola omukolo gwe. Tugambe nti bwe babaziika tewakyerambye, nga tewakyalabikirako ddala. Omujjwa akola omukolo gwe gumu, mugenda ku kibanja eky'abantu abo ewaziikibwa abaana abo. Tugambe nti tewakyaliwo kiraga nti waliwo amalaalo, nnimiro njereere, naye nga kigambibwa nti baaziikibwa ku ttaka eryo. Mukola emikolo gye gimu gino gye twogeddeko emabega, ne mugenda mu kibanja ekyo wonna, omujjwa n'asimawo ettaka. Omujjwa bw'asimawo ettaka n'alibawa, ne muliteeka mu bugoye, mulizinga bulungi mu bugoye, ne bwe liba ttono, era olw'okuba nti balongo, mukola embatu z'ettaka 4 mu buli mukono. Akati mu mbeera eyo, omujjwa ettaka ly'abawa, ne mugamba nti oba n'agamba nti abaana mwali mwazaawa naye tubazaawudde era mbakwasizza abaana, ng'omujjwa y'ayogera, n'abakwasa ettaka eryo.
bwe mutuuka ewaka muyitawo obutereevu okutuuka ku kijja, ne musima, ne muteekamu abaana abo baba nga baali babiri be baazikibwayo, nga boonogamba nti nzadde neesiriiko ayamba. Bw'ati omwana n'omuziika ewammwe gwe maama wakati mu kulemererwa oba wakati mu kavuluŋŋana ako muddira ne musima ku kijja kyammwe nga muzinze bulungi obutaka buli, ne muziika abaana. Bwe mumala okubaziika, tugambe baali babiri era musima emirundi ebiri, ne mubaziika. Bwe mumala era ono eyakulembeddemu oba abaakulembeddemu olutabaalo olwo mwenna babawa eddagala eririmu omugosoola, olukandwa, akeeyeeyo, magere ga nkoko, mwenna ne mwinaaba. Bwe mumala mwekuba ewaka ne mufumbawo ekijjulo, ekijjulo ky'abaana. Ekijjulo ekyo nga kye kiranga ekitundu eky'essanyu. Ekijjulo ekyo kibanga ekyokununulirako abaana bano. Era ekijjulo ekyo muba nga mukyanjulira bajjajjammwe, mwanjula ekijjulo eky'essanyu ekigenda okuggya abaana ebweru. Era bwe mumala okkirya nga mutandika okuteesa ku nsonga eyo. Bwe mugikutula mufuna omusawo akola ku by'abalongo, kaakati ensonga y'ekijjulo bwe ggwa badda nti nsumagiddemu, otulo tubadde tumpambye. Ensonga y'ekijjulo ekyo ekisooka bwe ggwa yeerangirira ekijjulo ekijja. Ekijjulo ekijja muteekateeka ne mufuna omusawo nga bwe mbadde ngambye emabegaawo nga sinnasumagira nti omusawo n'akola enteekateeka. Omusawo akola ku by'abaana, n'akola enteekateeka okukumaakuma abaana abo awamu, kwe kubayita. Era wali bwe mubeera nga mumaze okukwasibwa ettaka eryo, bateeka amatu g'emmwanyi mu lusuku olwo, nuga nti abaana abalongo mwenna n'abadde basigalidde musituke tugende. Amatu g'emmwanyi ago gabaana ku kitooke, wabula olumala okugateekawo ne mukola emikolo gye mukoze gyonna ne giggwa, muddayo we mwatadde amatu g'emmwanyi ana ku kitooke ne bukojja, ne muggyamu emmwanyi zonna. Akati mulyoka mujja. Emmwanyi ezo ze zimu ku migenzo egijjuuliriza omwaliiro okuyitibwa abaana, kubanga ziteekebwa mu ttama ne zigaayibwa ne zifujjibwa ku mwaliiro guno okugenda okuyitirwa abaana. Eyo tuvuddeyo. Akati omusawo ono bw'ajja akwasibwa emmwanyi ziri ze mwasabirako eri nga muziikula mufuna ettaka liri, n'azikwasa mmwe ab'ekika, abeera awomyemu omutwe, n'azigaya n'agamba ke kadde, n'azifujja ku mwaliiro nga muyita baana, nga musiba baana, nga muwunda baana. Olwo nga mufumba emmere gye mwalangirira luli nga muziika oba nga mumaze okuziika ku
kijjulo ekyasooka. Mbaddiramu akatuntundu k'ebukojjeri nga mugenzi okunona abaana, kummwe kuvaako omu n'afukamira ku kitooke n'ateekawo amatu ge mwanyaana. Mmwanyi ezo tubagambye nti bwe muba musiibula muziggyamu ze zimu ku kabonero akaggyirako abaana. Era bwe mutuuka eno nga mumaze okuziika ettaka lino lye muleese, mmwanyi ezo ziterekebwa ne mufumba ekijjulo kino ekibadde kiraga nti mubadde mu kuziika naye nga ky'abaana. Ekijjulo ekyo kye kiranga ekitundu eky'essanyu nti nga bwe tumaze ekijjulo kino tugenda kubateekateeka. Era okusumagira nti kubadde kunkutte. Omusawo ono mbaddiramu kali akatundu akaasoose eri nti ku mmwanyi zino ekijjulo kino ekiranga ekipya bwe kimala okuggwa nga muteeseteese olunaku muleese agenda okusiba abaana abo, mmwanyi zino olwo zivaayo ze mwajja eri ne muzifujja ku mwaliiro kwe mugenda okuyitira abaana, era abaana ne mubayita. Abaana abo tebayitibwa misana, bamulisibwa bumulisibwa ssaawa 2, 3 oba 1 oba 4. Ne bukya enkya nga mwamaze obbayita ne mukola emikolo gy'obbasiba n'okubawunda. Era omuntu yenna ayita abaana aba alina kusiba nkata n'ateekako ne kasooli. Singa omulongo abeera yabulirayo oba eyaziikibwa ebukojja nga kasoole, era mukola emikolo gye gimu egyo, byonna ebiti nga bwe mubimenye, ne mujja ku kika ne mulaga nti mumuziika. Bwe mumala tula nti tundi bubi. Ale kasita nsumagiramu bye nasoose nga mbyerabira. Oba mbadde wa? Kale ekituufu bidduse. Kubanga katulabe tubadde nti ne mubayita ne mubasiba ne mubawunda. Bwe mumala nga mufumba ekijjulo, bwe mumala okufumba ekijjulo nga bulijjo nga mujjula mmere, mu kujjula wano nga muyimba ennyimba, nga mugabula nga bulijjo bwe mugabula. Abaana nsuubira babeera bawidde. Waliwo famire ezimu nga zisumbuyibwa abaana abo naye nga baaziikibwa bweru. Mugoberere nnyo pulosesi eyo ejja kubayamba. Weewaawo. Nsuubira okuba nti eyabuuzizza ekibuuzo kino ategedde bulungi. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.